Oli ku Ugandan lifestyle. Amanya nze sigaba mulishine. Mubale kulaba kusano kugoberera. 0 musamu 0 9 mukaga 8 5 2. Enamba joyita ogwe na yagala okujjanjaba obulwadde bwa ulcers kusano kusala omubiri. Ku luguudo olw'ennyanama olwambuka okutuuka oba okuguka ku Ntebe Road direct ku Freedom City. Nonno waneeno walabiseewo akabenje. Ng'emmotoka UAP 9 Y. Enonono nga kika kya corona. Yasobodde okubanga mwattu efuna akabenje. Era bwetyo ne yeesulika netunula gye yabadde eva. Mwattu kya mukisa mulungi nti owa booda eyabadde aliraanyeewo yasimattuse kubanga mwattu yamubuuse, then n'omugoba waayo oba dereva eyabadde agivuga naye eya bag eyo ebeera mu steering ye yasobodde okumuyamba obutakuba kifuba ku steering. Kati nonno ono bwatyo bamugyemu essaati ne bamutwalirawo mu ddwaliro asobole okuba nga afuna obujjanjabi kuba yabadde akyategeera era ng'ategeera bulungi nnyo. Emmotoka eno eraga yabadde ya kitongole ekimu ekimanyikiddwa nga Uganda Joint Abo Research Clinic. Kati simanyi yabadde agivuga amannya ge gondowooza tujja geerekereza katugasirikire naye akabenje ako mwattu kasobodde okuba nga kaleetawo omugotteko gw'ebidduka jamu yabadde mungiko. Twayogeddeko n'abamu abaabaddewo ng'enjega eno etuukawo era yatugambye bw'ati. Emmotoka ewabye atomedde kali akafunvu k'ettaka nijja neyukubuuka omuwala makati neyeefuula mu bbanga aliwo abadde wayimiriddewo wa booda ete neyeefuula nijja neyigwa wala nemwebakira avuddemu nga mulamu bulungi avuddemu nga mulamu naye okugulukulu kwe kukoseddwa kwe ebadde ekwebakidde netugifuula netumugyayo nebamutwalamunaye nga tafunye obuzibu nnyo polisi gitwalidde ebbanga ky'okutuuka gyetwalidde eddakiika eziri wakati owabiri ku luno oluguudo obubenje bwasemba ddyo okugwako luguudo luno akaguudo kafunda keetaagaagaziya kubanga bakakola ne bakakumya mukoona wa emmotoka okweyisiŋŋanya nga olwotuwerera kiba kizibu ate bajja ne bakayoolako ettaka ne batuteeka mu kkubo ate kkubo ne lifunda olwo emmotoka ziba tezeeyisiŋŋanya kati ki ekiviiriddeko emmotoka eno okutunula gye badde eva yeekaze akafunvu kaali nga tayisiŋŋanya na mmotoka ebadde jja ekudde no akuba akafunvu ako nemuwabako nebuuka neetomeraawo neyeefuula mu bbanga nejja neegwawo. Okay. Bwe bityo mwattu bwe byabadde sayidi eyo kale gwe wenna wenna akyayina obulamu nga Katonda akyakuwadde omukka ku nsi ng'okyassa mwattu tekikugaana nga leero olunaku lubadde lwa Sande n'abasiraamu ku lunaku olw'okutaano n'ogenda n'omusinza n'otendereza olw'obulamu obwo bw'abeera akuwadde mwattu kubanga tebugulwa. Ate ekinyumira ku bantu bonna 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 nga akabenje kakuddewo oli kyasooka okulumirirwa ennyo agaba bannange emmotoka yange bannange sente zange bazibbye bannange walet ninaalemwa okwebaza ekyo Katonda kyabaamulekedde ekisinga obukulu bwe bulamu. Okumenyeka si kintu kirungi naye era n'oba omenyisa okugulwa Katonda akulekedde obulamu kibeera kintu ky'amakulu nnyo. Kuba kati tunulira emmotoka eyo yasobodde okubanga esaanawo buli kimu nekyonooneka era neebeerawo nga mwattu tesobodde kutta muntu n'omu kubanga waliwo okubanga gwe abadde agivuga okyali mulamu naye ng'ate olina omuntu gw'otomedde neweekanga nti abatuuze abali okumpi ate baagala kwokya mmotoka baagala kugisaanyawo etukumuke. Ekirungi ekyabaddewo n'ekirala poliisi ey'ebidduka oba traffic police
yasobodde okubanga etuuka mu kifo kino eno amangu ddala nonno tewawezezza na ddakiika yadde 20 nga tebannaba kutuuka basobodde okubanga batuukirawo mu nambiro. Omuntu omu ayinza ogamba wa anti yabadde aliraanye oluguudo lw'Entebbe abatrafiki babeerawo bangi nnyo ku luguudo lw'Entebbe aweva maaki nekyo kisobola okubeerawo naye atera still kisanyusa nti basobodde okubanga batuukirawo ddala bulungi nnyo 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 mu budde okubanga bataasa embeera eno yona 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 eyabaddewo. Nonno waneeno baleese breakdown eyayambyeko okujjayo eno emmotoka gye yabadde yeevuunise oba gye yabadde egudde era bwe batyo ne bagizza ku luguudo ne bagikuluggusa okugituusiza ddala ku poliisi eri okumpi nga n'okunoonyereza we kugenda maaso. Kale keka Akabenje mwattu omwasi mattuse omuntu omu yabadde agivuga n'avaamu mwattu nga mulamu n'abatuuze ne basobola okubanga bamudduukirira n'abataasa obulamu bwe. Kale byebyo nze Segawa Mulshid mwebale kulaba kossa n'okugoberera mbaagala nnyo.